Emyezi etaano okuva gavumenti yalagira abayizi okuva masomero ag'enjawulo okudda awaka ng'emu ku nteekateeka eyakolebwa okutangira okusaasaana kwa ssennyiga kolona. Kyokka abayizi abatali bambafunye okusoomoozebwa okutagambika naddala mu bbanga lino lye bamaze nga batudde waka. Kizuuliddwa nti abaana ab'obuwala be basinze okukosebwa mu mbeera eno nga n'abamu bakakiddwa omukwano ate abalala ne bakabasanyizibwa mu ngeri ez'enjawulo, kyokka nga n'abamu balemereddwa n'okufuna ensimbi ezigula ebiwero eby'obuyonjo nga batuuse mu nnaku zaabwe ez'ekikyala. Bafunye embuto tutunuulira omulembe nti kati abaana bagenda kuzaala abaana kubanga nabo abadde siki sibeeteefuteefu. Eron Kiwumulo nga ye ssenkulu w'ekitongole ekifamily comfort foundation agamba okuva abayizi bwe balagirwa okudda waka bangi basanze akaseera akazibu okwetuusaako ebikozesebwa mu mbeera zaabwe ez'ekikyala nga bazadde bangi babadde tebakyasobola kuwa abaana baabwe bintu nga bino olw'obutaba na nsimbi mu kiseera kino eky'omuggalo. Twali twagala n'omwami n'omukyala, tetwalowoozaako nti ate akaseera nga batutadde wamu mu nnyumba tubeere wamu tetwalowooza nako nti kasobola okubeera akaseera akazibu ng'ate bwe bifuuse. Gye buvuddeko gavumenti n'ebitongole ebibannakyewa byalina enteekateeka y'okugenda nga bigabira abayizi ebikozesebwa mu masomero ag'enjawulo, kyokka enkola eno ebadde tekyaliwo olw'omuggalo n'amateeka ga gavumenti ag'okulwanyisa ssennyiga kolona. Naffe mutegeere kye tuyitamu, wadde tubadde tusirise bonna babeereyo nga bakola ki nga basirise naye banaategeere batya nga tewali afudde. Eron yagamba gavumenti erabidde nnyo ensonga eziruma abakyala n'abaana abawala mu kiseera kino ekya ssennyiga kolona nga bangi batuusiddwako ebikolobero awatali muntu yenna abakuba ku mukono. Abaana abawala n'abakyala mukana akaseera mweyensonga tubadde tetufiiriddwako ate nga banaffe tuli bakulu ffe bamama b'eggwanga. Mu kwogerako ne ssentebe wa Nafuka zooni bitundu by'e Rubaga Ibrahim Sirwadda atuulidde nti bakawandiika emisango ebiri nga gino gyonna gyekuusa kutulugunya abaana mu ngeri ez'enjawulo mu kitundu kino. Kyokka okusinga ekizibu agamba kiri ku bazadde abaaleka abaana ne bagenda ebweru w'amawanga okukuba ekyeyo abaana nga baalekedde ab'enganda n'emikwano. Ne muzadde wavunanzibwa abo omwana batagenze kusomera olina okulabirira omwana wo ng'omusaako omutima ddala abaana abawala siraba lwaki gw'omuzadde otuma omwana ku kuluzi obudde bwekawungeezi. Kati ono agamba ky'ekiseera minisitule y'ebyobulamu ne gavumenti okuvaayo okukwatizaako abaana abawala nga babadduukirira n'ebikozesebwa wamu n'okubakkiriza okukuŋŋaanya abaana bano basobole okwogerezeganya nabo okugenda nga babazzaamu essuubi. Ebikozesebwa byonna byonna mu sexual reproduction tukolaki tubyetaaga, family planning tukole system ebintu bye tugenda bisa abakozesa obupiira tumanye obupiira bugenda kuvaawa abapius tugambe pius zigenda kolaki kuvaawa. Ebitundu ebisinze okukosebwa mu mbeera eno ye disitulikiti y'e Kalamoja saako n'ebyo ebiri mu buvanjuba bwa Uganda. Zubairi Lwalira, BBS Telefaina, Gambuuze mu ddiiro lyo.